Katonda yateekateeka n'engalo zino tezenkanankana, tetulina kwenkanankana. Oyinza okuba olina masters oba diguli zo nga nze siziina, naye nga muwaleti nkusinga. Ekyo tekikuleeta nsaalwa. Jangu neebuuzeko wakola otya okuba bwotyo, nkuwa amagezi naawe ompe ku magezi ag'obuyivu bwo, ate nsomese abange nange mbe n'abayivu, nange nkuwe kuganga gakola ssente, naawe mu famire obe ne ku ssente. Naye bannaffe bw'omusembeza oluusi omuyambe, bannaffe bwe tuyamba batukoze bubi nnyo, bannaffe bwe tuyamba batukoze bubi nnyo, kubanga enkola gye batukozeseemu, osembeza omuntu azze kukusaanyaawo, osembeza omuntu azze kukonjera, okwenzeza omuntu ajje kukuyamba. Nebaza amagye akensuso nti munoonyereza Kitatta. Nkakasa nti wenviiridde mu kkomera ng'eggwanga ne gavumenti etegedde Kitatta. Abantu abasinga tebamumanyi, babadde tebamanyi nga batambula ne Kitatta gwe batamanyi. Abantu abasinga babadde tebamanyi Haji Kitatta nga batambula naye butambuzi. Naye siri muntu mubbi, siri muntu yemakula, siri muntu atulugunya bantu. Kyova olaba mumazeeko obusibe mu makomera ag'amaanyi mu ggwanga gasembayo, military police ne maximum prison, upper prison eruzira, nga teri muntu agamba nti Kitatta yankola kino. Oyinza okuba nabo olwaleero n'otoba nabo enkya, ne bakuteeka eri gye wakola abantu ebikyamu, n'otuukayo n'obasangayo. Naye bw'omala okubasangayo nga babakola ebikyamu, mbadde mbalaba eruzira, muntu ne bamuleeta akola abantu ebikyamu n'abulwako ne wabeera, ate nawa prison mulimu gwa kumukuuma kulaba nti abeerawo, ate mubasibe banne. Naye nze kyo tekibangawo. Prison mbadde n'abasibe bannange bonna okuva kwasooka, ng'empisa nga webayisira, nagaana okuva mu basibe bannange, era nga bangumya nga banjagala. Pulezidenti Museveni, nkwebaza mukama wange, nkwebazaako ensuso. Pulezidenti, Allah yakuwa amagezi agakola ebintu byokola, akwongera amagezi. Abantu nno abamulwanyisa baali badde bamwebuuzaako bwebuuza, oba oli awo gye bujja ne bakwatagana, ate bayinza okufuna obuyinza. Naye kiba kinene nnyo ate bw'abawa ku magezi g'ayina, tebasobola ate kugwa mu nsobi ze baaliguddemu, kubanga mugezi. Pulezidenti Museveni mmanyi anoonyereza okuva ekintu kino ekyagwawo ne batukwata, anoonyereza ensonga zonna paka lwatuuse okulaga ensi judgement ye oba judgement y'eggwanga. N'obugambo bwo, wasalaamu ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.